eggwaliwa. Nze bali njala kwogerako ne mwami Kirungi. Wali taliwo taliwo nange taliwo oze mbudde bubi oze mbudde bukyamu tosobola musanga. Nze gwalaba nagendako ne ku chaki. Wogerako ne ku chaki? Era samusanga ne wano guno gwakubiri. Waje doni wano. Nayogerako n'omukyala wa waka. Naye era safuna kuyambe. To byabagaga we bicho bibera. Tebasangi kabagaga tebakwasika. Batambula avena dena. Takwasika mudde we buti. Tasabala. Uno budu tabawo toinga musa. Ate junior, mutabaniwe. Kironde junior. Yes sir. Oyo mumanyinyo Kironde junior. Mani ato yo ndakwasikira dala. Ababize nyo. Kironde junior. Takwasika ababiza akola guna akola guya akola guna. Kati yagenze dda. Kakati no. Abadde omugamba abadde bagamba kinyizo okuyamba tomanya. Nsobola sino nsobola kunyama kunyinyole mukoko. Nsobola okuyamba. Kuyamba. Junior yewa mulango olubuto. Nakhaiza. Omumanyi. Njogerako nnyo naye ne Kironde Junior. Genze maama wa Nakhaiza. Jigomba Nakhaiza. Omanyi njogera nnyo ne Kironde Junior mukwano gwange. Mukwano gwange nnyo. Kati njogera naye yali ngambako. Okola mulimu ki wano like? Omulimu. Nze. Kati nze wano nze nkulira private security. Private security. Bada abagaba abasirikale. Nze akulira security. Ate nze ngaba security. Ndowooza kankunnyonnyole sengeri najo gambi gyoliwa security kubanga ebintu bino byonga byo bintami naye mpadde ekisinguza okundeeta kwogerako n'abantu bano tebaliwo ndabe kubanga omwana wange anatera okuzaala era yali myezi egisemba ye anatera okugenda mu ddwaliro naye Nakhaiza omumanyi tumwogerako nnyo tumwogerako nnyo wano omanyi Kironde Junior mukwano gwange nnyo tegeeza Kironde Junior akimanyi akimanyi mukwano gwange nnyo naye alina kyabuusabuusa atya yagamba mbu oyo omwana olubuto lwalina luyinza okuba nga si lulwe abaana balimba embuto besi bakubagaga Nakhaiza amanyi tekisoboka omwana owange amanyi nti ndi mukambwe tasobola kunnimba nti olubuto si lwawano kubanga lye mmaze nga neetala wano tekisoboka olubuto okakasa lwa Kironde abakyala otulaba tosobola kufuna lubuto mu muntu nga yoyo gw'obadde naye n'otamanya nannyini lubuto obeera yoyo ate omwana owange amanyi ndi mukyala mukambwe tasobola kunnimba nga neetaze ne mulwanyisa n'enkola kinandaga nti olubuto lwona ate naye abadde nga ajjawo wano naye nga tafuna kuyambibwa bago bamugobe owulidde ekintu ekyo kati munnange yensonga eyo naye nze gwolaba kakati mpunyeemu okutya bw'ogamba nti bagamba nti olubuto si lwa mwana baana asobola okusasula ssente ezo obukadde musatu nze nnyina ndi mukazi munaku tondaba okunyirira taata bajja kubusasula kati nze omanyi nkola ngaani wano ate mmanyi kakati era mbuulirako okola ngaani kubanga nze wano nkola nga nze akulira kyebayita private security nze akulira obukuumi bwonna nze kolaba ndi afande mulamba balonda bano ebikomera byawano bona nze mbiwa amagye wangi siri musajja mwange nze gwolaba ekindese kwogera ku nsonga ya ssente era mbadde ndi musalesale yakugenda ku polisi kuba reporting gwe amannya gwani nze magambo magambo afande fandi magambo ate kensinza okunsanyusa nti gwa afande kubanze gwolaba mbadde ngenda ku polisi mbadde ngenda ku polisi ku reporting olw'ensonga nti mbikoye totawano na polisi polisi gireke nze ngenda kuyamba abagagga bazibu abagagga bomuleetera mu polisi nze omanyi security nkulidde security nene ebikomera byonna wano nze ndigabira security kati abagagga kyebamanyiiko tebaagala bintu bya polisi
kati olaba omwana huyu abuusabuusa nti omwana ayinza okuba ngubuto lwalina sirwe olaba webigenda nebikyukira nebikukyukira owa poliisi ebya poliisi bireke nze ngenda kukuyamba nze poliisi naye ate buli muntu aŋŋamba poliisi njireke ononyamba ate kirungi gwafaani nze poliisi kikulu kunyamba omwana ono afune obwenkanya ayambibwe kuba nze nnyina sirina kisente nkiddamu yabufunye omwana bw'ayambibwa kuba nze mbadde ngenagenda ku poliisi ndipoti ngengezezaako byombikoye ebyekisituwa buli kaseera awoza simanyi tujja kulaba buli gwenjogera naye awoza tugenda kwogera naye weegendereze ekyo kimazi oli juniya mukwano gwange nnyo nze mbadde nnyo mbagagga eriyo n'ebikomera nze ndiwa amagye kati mbamanyi abagagga bintu bye beeyisizaamu tebakwatagana na poliisi wangi onza oyita poliisi olaba kati wuyo omwana agamba mbu olubuto lulabe kasirulwe olaba woleeta poliisi ne bakebera omwana nga kituufu sirulwe nebikukyukira biyinza okukukyukira kati awo poliisi bwogirekera okendeke naye ono nyamba kuba olwedde oganda oli afanja banange taata nyamba wawedde ye kakati amannya afandaani nze afande magambo afande magambo nze afande magambo afande magambo siina kinnemere nsaba onyambire ddala wawedde ndi mukyala ndaba ondaba naye kwebuzaabuza nga womanyi ebyensi naye nga nsaba onyambire ddala nakumaze okuyamba afande yennyini ate nga mbadde nsuubira genda ku poliisi totawaana na poliisi ate kati nze oyinanzi nze naga gwe kasita ofuuka mukwano gwange afande magambo wendi okuyamba oyo omwana owa busente butono obanga agenza okugulamu obutungulu omanyi abalongo sente zebagenda nazo bagenze ku ssomero emitwalo nga meka bagenze just kulyamu ice cream kale sirina kyakola naye kansuubire nti ono nyamba nakuyambye ddaneyanzanyeneyanzege kale tuuka bulungi kikoze by obutasangawo musumba owaayo kasa gwe nkulabye kale kale tofa mukama wange ngeyure wedde kubanga kyonkola bazima manyi kyonkola ebira ebintu obiraba ganamakawo togalaba mumutwe gwe muno olwolo olulaba lwesiba we lugira missioni luku missioni naye gwolebera luvuda eri lutambula luti lutuga musumba akafumito kotoyinza kuyiiyako omale omuntu ali ku missioni ebintu byeba ku supiidi naye gwoyabula tugambe gwe tosobola kana akafuba kawaako musumba musumba n'omuwera w'akafumito gwe tulimanyi nti kana akafuba kasinga olwako naye gwolyabwolebera bulebezi ebintu topi ki lwaki tongamba wakirine negoba negoba enva mu kikomera kino ŋŋende buli kimu ekyaffe lugenda kitta netoofa musumba oba ayagala beeru nga ndi muddugavu nnyo tayagala beeru ye mweru tugwe mu kizigo oba tugwe mu pipa tugwe mu pipa bu n'ofulumayo eringa ava mu tanuulu nga wenna omyuso olinga buloka kyetuba tukola nigwe bino ebintu obiraba obiraba buguna omutwe mazima ddala atutambula tugende ogyemu ebyo ebiwalume byo nyenda ku byokyabyokya ku lumu oba mbyokyambyokya bimanye nti ekyo kiwedde kubanga osuse oba babikulamira oba babikuteramuki oba bewateeka eddogoyo simanyi bulwogira bwoti ngaojayo ogusikaati bulwogira bwoti ngaojayo ogusikaati katigenda gwokya bwokya genda oteekemu byennyini byoyalina okuteekamu
imoto kwa taso ajitu alira wawo kale ndaba hapa panyo ajia kwa huvu kangeda mumiti hajua lina wato wakenza wa mami denye ndi kumula bako ulikai mbudeo actually na wate wakuda gulo na ina nesi wako nanga amisinga ne mwongera yo lunako olala bawalabo bade balozo bado genze ebambuza mami bichikozo te yabuli de jala je mami saba gamba nga nenda wa enchali wona wano just wa kuba saba gambe saba ga ina genze bugere okay nenga ali bulungi ali bulungi baile mwogera koni mkulu wo ya gamba chi mwogera tayazi kwenda kusto tayogera kwogera nande sama actually muuliza kumpe buli lunaku muuliza naye buli we mugamba oba ne mukubira how are you angamba I'm fine very fine so on tetuina nyomboi actually amaka kukoma wajukira ebyamaka buli enwe mugamba nange ndimubuuza ne mugamba buli bw'oyogera ku maka ewaka abaana nga mpugula ngayagala tunyumye ku mbozi ndala nnyo kwega simanyi kikyalowooza naye ngaali bulungi teweeraliikirira bulungi taina buzi Mwala. Mako miyewo. Mako miyewo. Oh. Sweat and bone. Oh. Oblango wande mutia usiri. Mwali. Mbade yono nga kwela jikili lako. Na mama miwangyo. Na mani ilakati. Okufumbira kachai. Akamere. Ukoleza. Kukatinga nga obata ambuza ati oblango usiri. Mutambuza. Mwe bulungi naye naleka n'engoye nga ziddugala by the way kyekiyinza okunkomya wa mangu. Engoye mazo zoza. Mami. Olimba nnyo naawe. Wandi nizo laba siise na msaluni kola njala. Nga manyinge nnina okwoza. Nati era mbadde simanyi lwono okomawo. Olimba naawe. Nga lwaki omenyeka? Ati mwenna mwenna mbadde timuliiwo. Mami ne dawandi nize. Ate emmere waalidde? Ne mmere mmaze okulya era ndi mukufu nnyo. Naawe. Maze. Kale kuba nze nina ka special kwe nakutegekedde okufumbira kitegeeza nja kufumbira sapa. Kale tuwali bizi. Nja kufumbira sapa. Mutabani. Mbadde nnulooza watambuddemu. Leero ngenda nakandi nja kubeeraku wano nja kumala bintu byano bitambudde leero leero sifulumye nnyo njafuluma dda kale kimpisiza bulungi mbadde nkwagalamu nina ensonga enkubuza enjagala twogeremu emirwange nzije ewu kale kale mama ogenda mufumbira ka special meal naze nga nkateese teese buli we mbeera wo njagala ali ekintu nga buli kimu kyanjawo sobola obutayagala mami nyazaala sobola obutamwagala naawe Ya, aku mau pulang beri wakati. Oh, ini dia.
Era mbaddawo nenda besimu ngo nkubira n'engamba musumba ngamba ki nina akanzi jenda bicho badomo ola mola gatansanyisiza ninjagala nkuite tuogere mtu sewa ni mwala wange banisa ha sumba simanyi bwe nyiza kyogera nonsonyo kyogera naye ndi mu bulumi nina kinaraba tichampi sabulunji anti wali munga nenda ku church nenda banga emotoka nefuna mu obuzibu baba bachagitereza nenda banga Vanessa ayitawo nenga nali simusubira ne muyita teyampulira ne muyita natampulira ningamba ka mugobe gobeko artist njogereko naye nenga ali ku bwangu atambula nga atayagala atambula nga teyefaako manyo kutambula nga teyefaako ulingo nga wali wechikugoba ne muyita teyampulira paka bwe yatuuka ku gate na konkona namusanga agenda kuyinga ngamba Vanessa njagala kwogera ko nawe wedanze nga nkuyita nga tompulira nagamba mbulira ki yanguwa nze ndikuba ningamba yampisanga atandabanga ko yampisanga atamanyi ne mugamba nti njagala kwogera ko nawe mpereza ku budde sikufunanga simu nzi kuba tufa nagamba ndekandi ku bwangu ngamba kiki kino nali sikisuubira ninsigala nga neewuunya muli mu mutima kiki kyabadde ningamba oba wanuwa ninga bwomanyi nti tukoze emikwano na mantu oba ayinawo obuzadde gyakyadde era omutima ninsigala awo nga ningamba kandinde mu ndabe ki ekiddako mba nkyayimiridde nga nkyebuuza kyekintu kyekimu naba omuwala omulala ayingira naye nga bo bali mu mbeera jjukira ye yayingira tali mu mbeera mba nkyali owokusatu naye n'ayingira mu geeti yeemu yeeri ningamba oba
bibi ni byaba wala bino bibakora be happy birthday nyana yiyi ngayi data sanyuse nembera ka ngamba ka mulinde bwana afu matumanye motoka yandi bange wedde mutware ko nalindira ku gate mbandi yao teri kintu kya singa kumenya mutima nafuma nakavubuka kaino tulevu wewe tetuwera na bulungi kamba.coti karinga manyo kwa tahanga no jiteka mwe koti bwoti karibwe katikona kaliya utekawera mundaba yange omuvubuka tandabikira kuba na mulokole kuba empale yona beba na bati mpale bwe bati natia kuba na list subira mwala wa musumba amanyi getu ino vunanzwa bwali ewaka nenga chai kono ye mukuma akuma wanukugeti ichamale mviri kumutu nga muwahaga teyari nemu zari haganga sazibara kubabe wazino nebe wazino nebe wazino ningamba techisoboka teri chantisa umuwala ye nandaba ate natanda ganti tatide teyatia hii teyatia awo nakaka sazanto umuwala beya gara naka akavubuka kono na future yawa na wabi kubanga nze natia na echa chibwena mara ngabama zo kundaba nebesi ula bulungi na vahu ngampura sichabi tegira by the way ni moto kana jira vila na jira vila na jukila rubanyi matene hundi nyaboda ni nkoma ukwa na tambu za vikire kati wena wafu wena chenarabu uo chechanda ganti omuwala ainomu kubuko umularagwa kuna chini kwa ya gara. Nuburu anti ya wadi tampa bulungi wote. Katinange kuchini kugamba. Yogera na ye. Bwabanga. Tachu semu. Munonye zomu tomurala. Kupa nkuzi. Njaka kuwasenye afu na vunani. Anyway. Njaku ugera kuna umwalo huyo. Njaku ugera kuna Vanessa. Mbade kuitu dekunsonga andala na yate amore kungambe na kumalala nye nda kukira kona hiyo kare mzee isenye do munda li tuke nda kukira kanya visika debyo na tujia kulaba kare msumba kama hiyo msumba amina kare tuka uunji omulenzi ndo za wakugwile kugecha uwe wali hawa nero sivi waka nero sivi kukira wane nero mbele deo dala kare kare msumba kare Njoo mkazi mwenye, kakati wanaulabi kidarati wa mkazi agumide. Lulu mkazi teruina wa lukwenye kato. Teruina wa doeru kutuka kwa weruki. Teruina wa de. Mzena gambo usobo lafo wakata kakati mwenye. Wetunole. Owenzo kimi na maso gamu soma na ule rimiri dao. Na wata lukuba igino. He? Wetunole. So kutengo kasima ilo. Ha ha. Wote. Kwa hila kuhunga. Kakati? Naka. Hata sinyo. Masa kasima ilo. Voto katono ako kamala akati musumba alimari chogendo kola ani musumba nayo kumemya hero kulika katika kabala na ekinyiro kati byogendo mufumbira oshigira mufumbira katika kabala otade mu ekinyebwa toyo kiram abyagala nyo nyo nifati mufumbire luwombo luwombo olwa kabala akati ko mchinyo kabala mchinyogwa mu luwombo akati ujani wali na umwe mbisa musumba kade tegese eche misana mee mba tegese ashinyewa na katika kabala abiyagala umungu wa yagala chintucho na nga chintuchi nga chayagala mchuda buwochi muko na kwa wepa umtuma usimuka mchuda kati umtuma kuna usimuka ngele jaka gala nyo agenda kwa katika kabala akakuseko abega akulabanga katika kabala mchinyewa
akwagala nnyo ngakatika akabala mukinyeebwa kusomayo kifuna ogenda okukola kitegere akati awo otambule ng'ovaawo kuba yajja kugambirawo eitha ateekamu oba tuteekamu kubanga ekyo gwakola ki akyagala akati awo okotambule ng'ovaawo awo wokawo oyira obuyinja oba woobugatyako gomesi bagikwatako otambule okiraba mpola otunayo kebabe ola ndaba oba ndaba oba olaba totunuddeyo kololamuko okitegeera wamumaze dda onyumye bulijo oli mukazi mulungi naye nga weefe byange obeera mubiri ebigoye byo obeera mubi walume bintama leero ngenda byokya tebisula bintama ebiwalume ebyo kasera noweuba mukisika ti kasera noweuba kati womwera mu eyembeera toweewulira nga nawe ogumidde ng'omukazi omuganda ogenda kunyuma ku mbaga yo sipulabanga ku mukolo gwo ogenda kulabika bulungi embaga yo tufudde gwe tumanyi nti olowooza eri wala bitoofa eri wala embaga eri kumpi nnyo gwe ne musumba bamala obagatta okiwulira mukumba muli wali ku madaala bwambuka muti walutaali mukumba gwene kusuba abasuma bane bagenda mugatta amusiika emikono bamusabire akugatte mubitiibwa kati omanyi okumba okumba ogenda sinze nkwatamu ge okwatamu mu gwange ata omaze kuti kati akati okumba bateekako obuyimba oluddewo okumpasa eno tukuba engalo sayidi ne sayidi nimye mu suuti imanyi okirabaumba tebasoosa gwe omukono osooka guli obweyo gwajjo mpola ate siyapaku mpola mpola oluddewo okumpasa da ta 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 ani aludu kuwasa wagala kodi nikira wano kwito kwito miaka jo kwito ejo miaka jo wagala kodi nikira wano genda wantama mpola mpola era sinaki nenkwatamu engoye zange ezimu neŋamba kanziteeke ku mulimu tulemba sikomyewa waka nsobola okubaako engoye zange zenkyusiza ku mulimu kyogezaako kunkakasa nti n'okukyusa olugoye okwambala olwo lwolimu kati kuba siri wagendeddemu nti walukyusiriza ku mulimu nkugamba engoye zange ezimu nazikwata nenzijjawo wano naye zitwala ku mulimu nti bwe mbanga sifunye budde kubanga mpulira saagala kukomawo waka nsobola okubeera ku mulimu nenkola emirimu gyange nenkyusizayo n'engoye zange era kyekyazinzigisa waka okuzitwala ku mulimu kintu kimu kwata engoye zijjeyo zonna zonna ozikomyewo wano kuba sigenda kukkiriza kukulabanga nga bwofuluma nyini tokomawo mbaokyusa ngoye okyusizeyo bitya engeri gye mbadde ngenze nga nkimanyiira nti olumu ngenda nensulayo ku mulimu nenkyusizeeyo n'engoye kintu tigenda kikwata mpolampolakwata mpola nkugambe ejjayo engoye zonna zonna ozikomyewo wano
kuwe vyo tani sete binyo mili njazi kwa tanzi kumiyo na hika tizibadde kusabati chukua tepola mpole ngini jichibadde nga njimani nye kula wabado yomba nani ate kuyomba antia wabado yomba nani kusimu ku wangu deje simu ngo yomba nga mwune mwuri yomba wakuru nyo mukaya na nguri nga mwuri wakuru nyo mufa nga mukaya na mwuri yomba uluo yomba wabado wakuru nyo nga sina kubira kusimu nga nyomba na mtu yena sijigira kukubira kusimu nga nyomba toke kare labi kaye kubi anigo wabado yomba na yeguru kubi nga doza nati nkana nebano vinkwana na huu ufuno mwa msajyo mwanyi mwete vinkwana na hii nisa mtuwade tukaya na mwao no mtu nori nisa na nye nyara nkazi mwami mwote vya yogira angaba kazi edo muntu musajja ne dobozi lya chikazi dobozi lya ndiriya mukazi mukasa sagalo nsiri waze omuntu gabadde oyomba naye yabadde muntu mukazi akatuyereka dobozi gabadde lya chikazi ne byemwa badde bikana nako byabadde lya chikazi te yabadde ko bya musajja ayinzo kuba yabadde ndoza secretary wange bana ade nnaje mubuza abiko ne byandaga ngatanna bakugenda ati nakandi ko kwe uzavuza de na deri ndoza ho holidega tukayana secretary wo yatandika di okubera nawe kusawa tani zechiro ajyo ngirije nabadde ku mulimu awo kugamba nabadde n'ebintu byenjagala okumaze naye alabika rudde rudde uko kati mukulu awo ko nade n'ebintu byenjagala ampe nkoleke ekiro ekyo kati ate nga atandise kumbuzaabuza ampa kino tampa kino agwe wavudde nka oluyombo oluyo benkaya na maya abantu bano bagenda nga bamanyira ku mirimu kasa sekretariwo wange jyo ya tuzo gwe nade nkana naye kuba nzi gwezi jukira ndaba jolaga ate wa nkutade kaga kuba olabika muli wankowa wanzi kuta onjagaliza kufa pocha neta agira ko dalambula mubu kubanga ekintu kye wakoze gulo kyabadde kibi nnyo nnyo mukasayizo kyo kunde kawa ne kiro kiramba nonde ka muno mu nyumba neche ekintu kyo gwo mainde dadanti mutemu aso kuntu sako bulaye bonna aso kunkole ekintu ekibi kyo nacho nna kintu kikirogera ko namba nalunga oina ekintu kya kyo manyi muno mu nyumba ekitali nalunga nalunga tumwera biki yo tayina kya inza kukola tayina kya inza kukola oyagala male kuchinkola de ko kidize tayina kya kukola kunkola tayina kya inza kukola nga kutandika wa nga akwagaza ki nga tayina kya inza na kukola uyo sagala bila kiwiri mbaye mukasa byonna byonna bikole naye bwobanga obadde oyina yo omukazi omulala yenna yenna gwobadde okwana mu kaseera awemberedde mu kkomera mbadde nkusaba omwesonyiwe ekyo tokisuubira kuba saagala olabe ku busungu bwange saagala olabe ku saidi yange enkyamu mukasa nja kukola ekintu kyonna ekyo tokisuubira nga bw'okisuubira tekisoboka kubaawo makula gw'omanyi owalo si ono nja kukola ekintu mukasa makula sali yagadde kwongerako byo kirowooza bwoti mukasa saagala onsire mutima mubi bizibuki mbadde nze njagala omutima gwogukakkana okubula ova mu kkomera otiriiri tukwatagane tuddemu embeera etambula egende mu maaso kubanga siri wiringi kufumba na muntu yenna yenna taliiyo yenze nkukakasa taliiyo gyenva wano waka kugenda kukola mirimu gyange kuva mu mirimu gyange wemba njagadde n'enkomawo wemba njagadde n'esigala mirimu kuliteyo dadi Sandra wasibye otya ne seba lungi osibye otya maama eleero wasuzeewa osuze otulwanisize emisana obadde onjagazaki watusuzizza bubi mpozi maade munjagazaki nasuze neeralikidde ekiro kyonna seebase tewebakola okuba sikomyo ye tata w'abaana mumwagala wano nyama bwoba ngozze wano kuyomba fuluma maka gange bwoba akomye wano kuyomba fuluma gana maka gw'ofulumya nagazalamu abaana tonja buyinza kanfulumya wagazala mbuzazi negakulema kati nze ngalimu nyabo kujja okulaba abaana abange
mba mazeke mirembe abana bajjo kulaba kuliko amuto kulika ayonka oba kulika ayonka bata kulya ayonka bwonna basigala bana bange nno singo jja buzikula abana bwonna otambula n'ogena naye buli lwokya nno malake mirembe osojja busojja mpulira ngo ontamye nkukoye mukazi gwe nyabo gwe wesini tuzalangako amatiko nagona gonna wagasiriza obulumi bw'omwana onobujjawa kyokka manze nayagala okubeera bwentyo nyabo naawe ndaba oli mukazi naawe kisobola okutuukako tompita mugumba nze nazaala abaana ate ne Mr. Mukasa siringa gwe atazaala atafunangako kuyadde akatulututu ku lubuto kale n'omutunuulira nze nkuzizza abaana bo nze mbalabira naye n'otandika okumma olw'okuba tolina magezi totegeera nvuma nnyo mpaka lwonafuluma amaka gano ne bw'ona onvuma si nze nakulemesa amaka go nze nja kuvuma oba yeggo oba yaani nja kuvuma paka si nze nagakukobyamu kati nabona omubebe tebinkwatako naye bannange maama lwaki ojjanga okutumalako ebe gwe Sandra nze maama wakuzaala bwotya bw'olina okumbuuza ne banne maama okubuuza kwandibaddawo naye gwe buli lwojja n'oyomba n'oyomba bwe kiba nga kikuleeta wano okuvuma mami then bireke toddamu okujja Sandra oyo si maamawo oli mwana muto tomanyi bifa ku mukyalo oyo mami naawe leka kuwaayiriza omukazi talina kyekibi kyatukola nkugambye tomanyi bimufaako oyoolo nja muvuma paka omugumba yo lwanafuluma amaka gano naye mukazi gwe lwaki onvuma obugumba omanyi nze sifaayo oba nkumanyi oba sikumanyi nze teninkwatako oli mugumba ojja gafulumagana amakaganaamaka nze nagakolerera nze mukazi nateba n'omwani wange netubako ngova eringo galipira mwagala olipira ekitokota gana amaka gange nja kuvuma paka lona gafuluma bannange maama omukazi gw'ovuma yatulabirira ku ssente za kitammwe z'oyogerako naye gwe mwana wange gutonjagaliza kubeerako mugana amaka twatoba ffenna mwe muli baana bato munve mu nsonga zaffe z'abantu abakulu muziveemu muziviiremu ddala muziveemu zenna okutoba paka bwenna okudda mumaka gange otuwulira muli baana bato muzeesoniwefemutuleke oba nina omuntu okutegeera ofunemu obwongo otegeere njagala twogere ng'abantu abakulu ebyokulekaana byonna byetwatuleekaana tebijja kukola nalunga mu mutima gw'owuliro oyagala ki nkikuwe wesonyiwa wesonyiire ddala amaka gano mukyala wange omugye mu kamwako okumuvumanga buli kaseera nze kyoyagala kyonna bwekuba kwongera sente mu bizinesi yo nja kikola nkuwe sente oyongere mu bizinesi yo amaka gange ogesonyiwe mukyala wange olekerawo omuvuma ku makya lwaggulo ndi buli woyagalidde n'oyingira nojja n'ovuma n'ogenda tebindye naye mali njagala kutegekera ku kyayi bena kunywa mata oba mukaba ajirotegeka harise nze nja kukugira olye oza nange naayumba buyombi mukatundu kano era nkolera awo kirungi kati mbadde nsaba kukubuuzaako nina omukyala gwe nnoonya kale so omukyala oyo bambi abadde musibe bakamuta okuva mu kkomera ebaali bamusiba ogw'abaana naye omukyala oyo yaŋŋambako endagiriro nga tukyali mu kkomera ndagiriro gy'abeera kakati ate wetwali tuvaayo saswa kufuna namba ye yasimu badde bakamuta nga okugamba abadde kugwakubba baana
omukyalo oyo oyinza okuba nga omumanyi kubanga kati olaba obuzibu obuliwo abaana baanoonya ababe baanoonya bamale babamusibireko ate nze mbalina kati munoonya bambi mulage abaana be obuulizeeka ndaba emotoka za polisi kyamawonyo oba mulimu basibe mubaamu abantu bangi zimanyi naye mumugenda okusooka okuwuliza munaye kuba olaba abaana baanoonya abaana be ate nze mmanyi bwe bali nze mbalina nsobola omutuusa kyoba olaba munoonya onyambye baaba weebale kantandikireko awo wayinza okunywa webale nnyo omukwano nsaba kunyamba nina omukyala gwe nnoonya naye bangambye ali mu kikomera muno omukyala oyo yakava mu kkomera baali bamusiba olw'ogwokubba abaana naye bangambye ali munda bandagiridde naye bandagiridde kino ekikomera kale sitoli eyo nagiwulirako wagiwulira ebintu byalanda nnyo ntegedde era wamma toyinza obutagimanya mukukyala omumanyi naye nsobola kulagirira gonaabuuzaako ya mulina sitoli ziri awo kumpi kumpi awo abeera kumpi awo asiika kyapati omuvubuka bamuyita musoga naye ojja tambula awo otuka kapande ekyengulu awo nkwata kino bwenti nga wekigenda akapande kale ekyengulu naye gwokkirire akasengi ka bola odde muli eriwo oti muliwa ngodde eri ku mukono nga neyongerayo eri mu maaso kati omuvubuka asiikira awo kyapati ojjamubuuzaako era n'omukazi abeera awo ziwulira awo abeera awo bwe bamulina bamulina naye awo be bajja okuntuusa kumuwaali kale webale nnyo omukwano webale nnyo webalire ddala